Echirala. Grace Senyonjo, sentebe wafuzi wa taxi Mukono, agamba nti bonga bakulembeze bawandika damanyaga wafuzi wa taxi era ne bagawayo wabulanga n'okutuusa kati tewali n'omu yali afunye ku sente. Abantu abafuna emitwalo 10 fine zinabalaba ko nenga siba taxi bawata abantu abali obulungi ate basindikira sente. Kitegeeza ndoza abawandika abamu balina ebigendererwa nga bafa ku bantu baabwe. Beti nambo ze bakireke ombaka w'ekibuga ky'Emukono abagumiza n'abategeeza nti ensimbi zaabwe agenda kufuba okulaba nga zibanja nabbanja zisobole okubatuukako kyokka n'abasaba okwewala enkuŋŋaana ez'abantu abangi eziyinza okubaviirako okukwatibwa obulwadde bwa COVID-19. Nabbanja nkulayirira sente ez'Emukono zojja kuzireeta baba n'abakozi abasajja ba takisi bakole kibafe banange okufa enjala tujja kufa nga tulwanira emmere. Buli muntu ayagala okukuba kama mulabe ng'omubaka wa Walumbe ettanda Walumbe yafunye bala disi yamutugosanga nga tayambadde masiki. Abavuzi ba taxi bano bagamba nti embeera egenda ebatabukako kubanga ekyokulya mu kaseera kano tebakirabako ate nga wadde baabawandiika amannya okufuna ku sente zino bakooye okulinda nga tebazirabako. Nti sente zino zigenda zijja mpolampola kubanga okuva ku Sande abantu batandika okufuna sente nga batukubira batwebaza bafunye sente. Kubanga liweddeyo twalabye kuwoza ntwongeza lunaku lumu lunaku lumu mutere gw'obogira tabatavunda. Nambozi oluvannyuma abadduukiridde n'obuyambi bw'emmere nga bwe balinda sente za gavumenti. Ebyo ng'obitadde ku bbali abavuzi ba takisi abeegatira mu kibiina kya Utrada mu divisioni ye Kawempe nga bakulembeddwamu abakulembeze baabwe bakukulumidde gavumenti olw'okubaleka ebbali mu nteekateeka y'okugabira abantu sente ezaabakoseddwa omuggalo kyokka nga baatwala obudde ne bawandiika amannya gaabwe. Okusinziira ku Siraje Kalyango nga yakulira Utrada mu divisioni ye Kawempe omuggalo gubanyigirizza nnyo naye nga teri n'omu ku bannaabwe yafunye ku sente nga kati bafunye okutya nti bandibanga be bamu ku abo abagenda okufikka. Mwagala abaana batufeeko bannange mwagala naffe ffenna tumale kufumba bikuta bye tuba tuli ebya muwogo oba tuli emuddo wensabira saba minisita oveeyo oyambe abantu ba takisi. Mama Fina ffe twogedde gonyi nakulabye ematuuka nga okaba obuyambi naffe tuli wane Kawempe ku siteji yaffe nooza kuona otukwatirako n'otuwa obuyambi obusoboka kuba gavumenti tugikubidde omulanga yeegaani. Olyo wakanyi bakusaba ekyokulya ate nga tolina kyoyinza bbawa kati n'omukyala naye n'atambula n'agera amaka gatabanguse mutuyambi. Gavumenti yavaayo n'enteekateeka ey'okudduukirira abantu abakoseddwa omuggalo n'emitwalo 10 buli maka era ensimbi zino bwe watabeerawo kikyuka ziyinza okukomekkerezebwa okugabibwa olwaleero era bw'onsanga ng'omuwandiisi wa siteji.